Charles Muganzi yawaabira Tamale Mirundi ng'agamba nti agenda amunyumyako nga bwe yeekobaana n'abantu abamu okwezza amata agasaabaza abantu omuli n'ago agabbira mu nnyanja mbunga Muganzi yeekwasa nti gaafuuka kasasiro. Ebirala by'agamba Tamale bye yamwogerako mulimu okulemesa enkola z'emmeri eyitibwa MV Kalangala olw'ebigendererwa ebitamanyiddwa. Tamale teyeegaana Muganzi byamulumiriza kyokka yategeeza kkooti ku Lwokusatu nti ebyo abyogera ku lwa gavumenti nti era kiba kikyamu kkooti okumuyimiriza okwogera. Omulamuzi Elizabeth Musoke agamba nti ensonga za Muganzi zirimu eggumba nti era singa Tamale agenda maaso n'okwogera ku Muganzi ajja kuba ayongera kumwonoona bw'atyo kwe kusalawo agire ng'amuyimiriza. Kkooti ejja kubeewulira ensonga za Muganzi ne Miirundi mu bujjuvu mu mwezi guno kizuule oba Tamale mukyamu oba nedda. Muganzi ayagala omusango gusenga Tamale ne kkooti eragire Tamale amuliwo obukadde bwa siringi 300. Bombi babaddewo mu kkooti.